Mwabale kwekumira ku Ugandan lifestyle. Azakia yateekateeka era n'atugamba nti yandiyagadde okuwa omwami we surprise. Mwattu newankubadde ndi surprise wo n'omwami yali musanyufu nnyo era waneeno yaggulawo amaka oba ennyumba yaabwe n'amugamba nti mukyala okimanyi nti singa ennyumba eno ogisanze etukula walirowoozezza nti ninawo omukyala omulala kati kirungi ngawe wagireka weeri. Omukyala ono mwattu nakyo kyayongera omusanyusa n'amanya nti omwami we kirabika ddala ddala mazima abadde amwekuumidde olw'ensonga nti yayina amaka ga mirundi ebiri gano eno ge baali babeeramu ate ennyumba endala nga gye yaddukanyiza emirimu gye. Kale njagala munneegatteko nga tulaba program olugendo lw'ekyeyo nammwe abaagala obakima kweyapoota entebe era oyita ku nnamba eri awo wansi ne tukutuusiza ddala yonna yonna gy'onaabaolaga kubanga offer ekyaliwo. Nabo gwe nawe naatawanyizibwa obulwadde oba ulcers newe ziba nga ziri ku stage ki kasaziba nga tezinatuuka ku stage ey'okubeera kansa n'oyo ayina omugejjo mwattu osobola okuyita kweyo ennamba 0701 9 8 5 2 ne tusobola okubanga tukutuusaako eddagala n'obeera bweru w'eggwanga. Kale katuwulirize emboozi y'omukyala Zakia eyavudde mu ggwanga lya Saud Arabia okutuukira ddala Ed Gomba Kifampa. Sanze biri firi era naawe wantu teweegombesa na muntu kola ki so singa wankuba buli kintu n'amazzi bwe gali omu epipa namba bwe gali era gekagenda n'okukola bino era bagenda kuwakola kati ku saawa eno gwe omulimu gw'okutunula butunuzi kutunula nakati tunabadde ngambye gundi singa yawakoze gundi ono naye bisumuluzo ebyo biyinza okuba nga kwe kuli ebya sitoowa kisoboka sitoowa sibirina birabika byeri okitegedde singa wangambye kati ate gwe nabadde neesiga wembadde neesiga okuleka wana alongoose yono waawo ate yagenze kati nze naali guddewo ennyumba ngirekawo ntimusiimuule ate nveewo akaana kano bakangambye mukali mukujjawa. Oli ku Ugandan lifestyle amanya nze Sigawa Murshid tuli Kifampa nga Kifampa kisangibwa mu district y'Egomba district y'Egomba era waneno wenyini tulina omukyala Zakia yakava mu ggwanga erya Saud Arabia era nga tusobodde okubanga tutindiga olugendo kuvira ddala eyo ku saawa 11 paka we bukeeredde era nitusobola okubanga tumutuusa ewaka era Zakia kulikayo kulikirayo ddala
Ngoli mukaka munyonga tobe doseka sekamu. Munai. Sanyu. Otide COVID omwela likili. COVID munai. Wanobaita o batia. Wanobaita o mchigaga. Iyi. Kati fetuli mchifochichamu. Neda. Wanobaita o mchigaga. Abana kutuveo. Neda tuwari muntu omunaku. Obwo wiriranga ori muramu oyeyagara we bugagga bwo buramu we bugagga banange ne mugagga tamudira okay kati obadde mugwanga ki badde Saud Arabia mu kibuga kibayita Riyadi Riyadi wamankula biladdala akanyiro je kava kali kakati omazeyo banga ki mazeyo emyaka ebiri n'omwezi gumu Ebanga. Lwaki tokikubidde ddala n'omanya nti toddayo. Egyo emyaka ebiri n'omwezi gumu oba lina ky'okoze. Munaye. Nene kinkozeeyo. Okay. Gikumala. Passipooti yo kyagyetaaga. Gikumala. Passipooti yange kyagyetaaga. Saawa yona yona. Osula n'okola ki? Nedda. Kinkozeeyo kimala. Chimbala nenga passport yo kadosika ide genda ko kulambula we bicho. E just genda ko kuri ya kusente. Aye cho gamba ngenda kudamu kuvecheyo. Katika kati ndaba we bikiride oyamba de embera yeri kati jo manyide bojja ko lugoyo butuka. Muna aye se butuka nayo mucharo inokwe wa mu HTibwa. Okay. Inokwe wa mu HTibwa noyambara ko burundi. Katika kati mu butuufu ebanga lyokoze mu ggwanga lya Saud Arabia waliwo ebisoomooza bingi gwenga gwe obadde okola mu famire y'abantu bameka ne famire yimbadde nkola mu bantu bataano bameka bataano five baana basatu na bakama bange babiri baana basatu na bakama abo babiri ngo balimu omuntu omu Nambari mumu. Ha? Emirimu ejo ngoje kwasaganya otya. Nze emirimu. Badde sina mirimu mingi. Okay. Badde sifumba. Soza. Sigorora. Kwange gubadde gwa kulongosa nyumba. Okay. Nakulaba abaana. Nkulaba abantu olwaki babadde bakutulugunya oluusi. Nze sina buzibu babadde banturugunya. Igwe kujja kwekizibu ekibadde ko kyabaako rumu. Obuzibu bwabaawo nali mbanja sente. Obanja ni bosi? Naye nga mbanja bosi. Okay. Obanja emyezi gyali ena. Kituufu wali obanja. Nimugamba omanyi nsindikira sente e Uganda. Ndowooza embeera ewuwo omulimo gwali gukyankalanyeemu. Kato manyoro bagara kweraga natayagara kucinda gato munaye mbere kozichi icyankara nyemwe akasente sikanyina nimubanje akanyagamba encha yaga bukura abategeza abagambe encha encha genda kusindikira and tomorrow never comes yongera mu mwezi omunara okay ningamba kati mbadde ndaba ngenda kumara ko contract sigaza ye myeze ejo ebiri ningamba ono Ayinza kunkubirayo ngende mu mwezi gw'okutaano. Okuru masente zo. Ngende mu mwezi gw'okutaano. Ntuke omugomo kaga. Marireze ko contract mugame sindikira sente. Azabangurira mu tikete yange. Saba mu bene mugamba njagara sente omwana wange mu bene namurimba ni mugamba nto mwana wange yarwara umutima. Icyo cyo ala njya kunsonyo. Ngo mugamba burade bw'amanyi. Yenga njagara sente amanyenge sente zagara Okay. Mubudde ziyine kizikora nimugamba nsindikira sente omwana wange ari ku kitanda ariko okusigine nangambe encya nuwe wako wiki ningabagara sente eddagala rikoze ki ruweddeko tubaddamu kumuteeka ku ekipandala otugira bosi w'omukazi nedda omusajja n'omukazi abeerawo ate mbadde mmanyi tebabakkiriza kutuukiriza abasajja nze munaye omusajja we mbadde mbasangawo bonna nimugamba ekinjagala omukazi abadde talina buvunaanyizibwa tomanyi nti kisobola n'okukubya kosa n'okussa nedda kisinziiro yeeyisa otya
sikubera mbasize kunyumya mbande Yesu ensonga ninga munaye bade saba yo kusente okay naga munaye encha encha nefuke encha nebibere encha nebibere encha nimpurira ngambe koyi okay nga muri wano munkara katsaba na bamwe mbakorere mwa abana mwene kubera okora ugamo bakala katachibwe kwe kutya okukora bado bafudinge kifo okukora twali twachifure ngoma noga ha anayo mudinka ankara kasorwa rero omwande bade Saudi ka forurimi rwape aba tubade tubayita badinka just ngo oyinza kubonyumya namukwanogo ngo yagareta tegere cyari ko no mugamba naye soko ndindemo omudinka arwane cyankora ati yategera ngo muwarabu katona ari wano tategera ngo ngoge yaye eh nero muroza tebali bagwamu no batugwamu eh kati mbanga njogeddeye mbanjogedde mudinga kati kakati sente zokosa kakodiochi usobolo zifuna sente ekinakora na urira nganye cyaye ningamba sijya gukorera bwerere nkore imyezi makaga ngasina na 10 ngoraba wechawa ninkubira aba company yandite yange ye Uganda imbagamba munaye ekintu kiri bw'ekitana w'ekitimba nge myezi bweti musajya ganye kunsindikira sente nubambuza myezi emeka nimbagamba myezi ena nyingide mu gofutano nubangamba tura runako rwenca tura tokora nubwa nakora kitya ngo tura makagamu warabu ye ola kuwabula yali eli yari eno yakimpa bura naye cyankorera eh yanganire encha na siri kasadda mukumanjoro ningena ninyebaka umukaze nafuna kero musajja yari agenda akora naraba sabayo nankubire simu ninje kwata nangamba jangu bukede jangu okore nimuga madamu nzero rero sigenda akora Boto sigenda kora mafshogora namwa bada mafshogora wale ino kera no sogoro mu bisi la omurumo komujyo irizo batinkwenda urware ero sigenda kora eh mafshogoro mafshogoro eh ana tvend furus chichi nzawona buze buzedda naye tugendera omujyo tinyani omugambo tinzinjagara sente na gamba Kuma ko baba agenda kusindikira sente ni mugamba sina chenzira mwenga. Ngabu kakamu, mwenga kwa gamba woto mama. Gwada wa gamba woto mama. Mafi shuguli. Na yungwa msajja ulijumba na demu banja. Nagena na gamba msajja. Zakia gambi itagenda kukora ya gara sente. Msajja ya rita zina. Narinyi na yema vega sapota. Anjumanyi nange nyesiga. Akuaga amarinya bonekuka. Omanye chidabu. Neda step of bambere dewo. Okay. Office yange mbere dewo. Ngolira bulonje. Kati nga nturo msajja nga janga ngamba. Ngenda kusindi kasente. Nimuga tuwari buzubu. Nanga jango kore. Nimuga njagara receipt kusimu. Naraba sutu. Kasente ya rita zina. Nzena chuzura ruvanyuma. Kata wana naraba sivayo ningena mchisenge change. Nintura. Nintunura najja. Yasanga awe nesimu nari sijukute nari. Inze ningenda mu kisenge cyange mu rumu yange. Eh katania kulumba yo mu kisenge. Yari musajja abade bampa respect nga tayingira mu kisenge cyange. Kabakachwa. Gwo mwana gwo manje bya bintu bisa. Erinda ko. Ori yajja kungamba senta agenda kusindika nimuganja gara message. Umusajja yajja. Ngamba jango okore nimuga sigenda kukora. Obulamu bwongo obukoye kyenka niddawo okusinka na baba. Ngajja mukazi we yamugamba namuga atagenda kukora. Nobaya mugambe kotowulira bintu ku internet nti baba yakoze bwati kino na kino. Ali omusajja badda mpa respect. Respect yo musajja tuba n'ebitiibwa goloza buli muntu abanga sigawa. Abadde tayina buzibu. Katayinza kujja nakonkona wano nayimirira wano ku mulyango. Nakugamba oliwa oryeri. Nimuga sigenda kukora nanga sentence sindise nimuga message sinagira ba ndoza naraba muzimba galide simu najinzi jako nanga namaze da kubira company nibangambe kinabawo chonna gwe guma bagenda kukambu walira bulimbera yonokoze gwe guma guma
katendo ozoro bakuba kusimu yange aba office no baraba teri ko no bategera ngo bakoze iki bakucunyiza esimu baginzi giye ko nenga baje kujya ko baginzi giye ko yaje nanjya ku esimu nange ni ntabuka ni kwatoru gini ndugaro rwetsinge ni mbera yo najya narukonkona ni ndugara ni sirika na mpita ni sirika ndoza yamanyo baona agenda kwe uwo butwa yadukirawo na leto ba ya leta chichi echi nyoro na chukutura ji gumuntu atalaja na atagira atenga kaya tia ya manye chintu na ndude nchukoze chinyoro na chukutura na ngamba jango tike bibi okorechi ogende ni mga tichina buzibu nanga mfutika uro ogende wa kuofisi nange jagara ntuare kuofisi okay. Ngata ya gara kate nanga ni mpakira ni mpayo nzikirira esimu agire medajirina nange samunyegana sigara wontude nakwate enyumba yona najisiba nandeka munzi nabana no mucyara nagende giyari aragoba yari aragawa yatukayo banabe Uganda ofisi yanga ye Uganda niyo kubire yeri nubagamba zakiya tugambye bwati na bwati naye tukubesemu yete koze iki teriko kirabika afunye ubuzibo ku ofise yo wari wo musajyari wo namukubira nambuza zafi ya rinda wanagari waka nagamba akora nagamba takora buzibu cyo bwabadeho sama nyawe bayogera nagamba mumpe njogere nagamba simurina nagamba mukugambiye mwagara njogere naye nagane de bintu byengenda kubikiriya ringa bikoreke bigwe nagamba nedda mumpe sajya ati yabamubi na rete simu nangamba kwate simu yogera nabana no mugurira ne danze sinze nari nzigade katori yakuturiye kinyoro nivayo esimu ninje kwata no bambuza buzibu kini mugamba njagara sente mwana wanga ariko kusigine yagara sente no bambuze emyeze meka nimbaburira no bagamba kwata sente ze yokoreke uzumuwe oba yafuna mukwano go bamuganda we kweye sawa yasindikira ko sente ngamunyivu buzibu ngaka stage cyugwede nangamba encyamfutika nimugati kiyina buzibu na asirika nimugamba wari ntute no ku office no naga sisobora sisobora kutwara ku office nagara kutikoje direct mu Uganda Lyamara banabeno bari bampada amageze rwana mara kusindika sente baragengo ensonga zona ziwedeo nakoma ona ngamba zakia umurimo gwa cyagwagara ni ngamba ye ngwagara manyinga sente zange za tu sede Uganda na urusendo zisindikirane sente nsindikira sister wange nazijyako naziteka yo mu banka kirungiye cyo aha kati nambuzo murimo cyagwagara ni mwama ye baba ana shogoro ko yise problem ande Uganda baby tabana mu Uganda abantu batabana nedda tabana stegeze omwana omwana wa omwana wanga bade murwade nakugambye omwana wanga bade murwade ngaruho kusigira nange ngasina manya gakoraki agakora nayo murimo gwange ngwagara nimubuza go cyanjagara nangamba sina rutaro nawe nanga nimugana nange bade sina rutaro busungu mbugiwe niba utafuna bujanja bwo mwana wango rwafa nange no mbasina mirembe nangamba bade nsaba yo nyongere ye myaka emirari ebiri nimuga sina ngajira juweddeyo bade mbara ye mi nari mbara ye myeze ebiri nimuga baba tiki na buzibu nanga ndacyari na buzibu obuzibu bwari tuburiwo nayenze nari nkoyi ekizibe cyabadayina isasurambi naye birara sina kemuwayiriza oba agenze mu mora tugenda aba oba tugenze mu mbaga nada family tupena atutika kimu okay kati bo manyi batera kuri yemere ya restaurant urwajya soka ku booking yange najijja ko nagaza ke wali olya nyo ntigwe kizibu nedda rwacha soka ku bookinga iyo wali muyaranga nyo akatinzi yayagara nyo umundiye kubankora gatayina chabala aga katunda
Oyo msajja, abade msajja mukakamu. Omusajja nina ngeri jomu wana wana mungo linga atali mungo. Neda, siku gamba kumu wana. Sekawa, evi nto bitwara burala. Sibu tulala bidala. Ugo msajja mukakamu. Omusajja mungo. Abade mukakamu, ensobe abade. Mungo. Emu, nzo wora aba wano sagara muntu kumbogorira. Yamara ndowooza n'akitegeera n'olwa abadde awulira omukazi ng'abogora omuntu yagenda okukola n'ambuuza lwaki obogora lwakubogorera gwe omusajja n'abe n'akiwulira ajja n'agaa lwaki obogora yogera ng'abantu wagenda ova mu ggwanga erayogana nga tokimanyi nti wagenda kukola nali sikola nali nkola kati omuntu wakugambako n'agamba njagala ssente enjogera yaabwe ayinza kubogoka ebintu ebitaliimu kati nga kati enesimu ogira leero wano enesimu kati kikopo yasigara kusima n'agamba zakiya jjako ekikopo ekyo kati yasigara kusimu obwongo n'atajjukira ng'ekikopo nkijjeeko agenda kuvaawo ngambogere n'agambye ng'ojjako ekikopo lwaki tokijjeeko kumbe ekikopo nakijjeeko nange nimpulira obusungu olwo okujjabo oti n'ojjobanga akijjako n'okimutunuza amaaso n'omugambo nedda oba wakijjeeko wagenze ng'olinamu bibyo kati wamalirizawo okubogolera obwereere ki ekiddawoko nedda nze simuddamu sigalanange ntuusa feesi tebali ba kansolinga muwawo ku ofiisi babi kansolinga naye nange ndi muntu naatu wali mukozi naali mukozi najja kukuyamba naawe onyambe naye sikumbogolera ekyongambye nkikoze kivuddewo kati gw'ovudde eri obwongo bwo obubadde ku ssimu otuusa ombogolere tikiriwo n'okubaawo kati ekyo wakisalira amagezi ki okulekera okuboggolera amagezi sinze nagasala ndowooza yaali pulaani ya katonda sinze nagasala balekerawo bokka nze omusajja tambogolerangako omulundi gwegwo gutwatabuka ogwa ssente nga njagala ssente nikigwa nitubeerawo bulungi kati omulimu yaali ndowooza kampuni eyo ne bagiggalawo n'aŋŋamba omanyi ndowoozaawo naali mbulayo omwezi gumu gubadde gwa kkumi n'aŋŋamba omanyi zakiya wano tugenda kuvaawo naye ebbanga lyo luweddeyo osobola kunyongerayo emyaka emirala ebiri nimugati kirina buzibu kali gweyo osooke nzire e Uganda nkomewo n'aŋŋamba kati guno gwe kkumi tugenda wa maama maama wa muzaala kati bo omanyi beewasa beewasaamu bo beewasa nga benganda tewali kuwasa omukazi wa bbali kwegamba nga wonalaba nti sadde azadde omwana wasengaate kati nze ŋŋenze muwasizza netugenda netumalayo omwezi n'atandika kansolinga ebintu bye n'abimaliriza n'aŋŋamba omwezi gumu gwe mugenda kumalayo twali tuli awo ng'abuukinze tiketi etujja eri tabuuku etuzza eri yaadi awafunye omulimu netukomawo awo natuuka nemugamba omanyi baba njagala kudda ewaka ndabe ku famire yange olwo baani b'osinga okwesunga okujjula be Uganda mikwano gyange bazadde bange banna whatsapp tebabaddeeko babaddeko naye kati munyumya nga munyume waliwo abataliiko kati ng'oli yagala kunyumya mboozi na lugambo bye byagala okukomyawo kulaba n'oku bintu byange sente zange zaatuuka bulungi wajja worokosi yes resiiti nziyina nakati worokosi zajja ne bagamba bayogedde nga sente bagenda kuzijjako akawunti abalinako sente enyingi bagenda kuzijjako nimpulira emirembe embuzi olumbadde ndowooza ekyo ekintu nga ŋŋamba nkolerere bwerere gavumenti ng'eridde sente zange kati ekyo kibadde nabiraba ku social media bagambye sente bagenda kukola kikuzijjako ab'omu mabanka kati niŋŋamba kansooke nzire ewaka ne kati gwe tokimanyi nti n'omuntu wakola sente abako kyazikolamu lwaki gwe waterekanga ntereke naalisobodde kukikolamu naye kati owumbadde nsindikira weewala kandi ŋŋambyagala eno kugomba tasobola kuva eri tamanyi ekifo eno
Okay, no yagalo jobye kwasaganyize. Ah, biye kwasaganyize. Obeddukanyize. Neka ndole tukusanze mu nyumba 101. 101. Atikati. Nagenda genda kucheyo. Nampayina. Omukazi abane uwe oba wanwa wafumbirwa. Omukazi chechechi. Ati omukazi yoyo yatondebwa okuweebwa n'okulabirirwa. Yes, aweebwa. Na ye nyina nange binsobora kwetusa akomba siri murema. Ku bulungi bwo lwaki oba wetuusa ko ebizu zikole mu birala lwaki oba ozimba nnyumba ngozoogwali gwabajjajja omusajja atajja kugulira buli kimu n'obwaba akugulira nawe oyina ebyoyoyagala ng'omuntu omulembe gwakulaakulana kati kakati kitegeeza nti ggwe ebibi obadde obikola wekka nga tebiriimu mwami omwami Abyange mbikola nzeka. Banango no mukazi talina mukwano. Kaka to mukwano mu business bigira mukwano gubera kwago na business ebera kwabye tosobora gachi ko mukwano. Bakwada kaume muguno omukono. No mwami wali side zeno. Genda kona chimu choka mosobora genda nasi. Genda na sente. Ani akulinde. Omwami nja kumuria. Omwami nja kumuria. Sente bazilia. Kato tudde wano. Ori mwami wange sobora kulya ndi cha kulya akate senange kangende nkore nawo kati bipapulo bipapulo nakolo munga biswa nokugawone babipa dukusingira omukwano kugendo bela woluberera omati chitegezo omuntu okukwasa omutima naye gwe akwomo ma sometimes imuna mamuguruza sele yefunga abachara nze mbaburira omuntu atayina abana bawera babiri cheje kwagaze nyo sede Neda, habana sebe tukorelira. Mukorelira bula mbwafe. Ato bula mnofu na umutwaro, etano. Ago kubanange uundi siri kubia bazade bange. Negu hundi, fuwina kakisa. Todamu kurimba limba habana uti nkorelira habana. Neda. Obo kurelira. Mugenda kono na habana. Abana yeso abano bakorerera naye cyo dokiteka ama idea yo kubera ugamba umwana korerera abana bagenda kusuruwara agane kora gambe kuyuganda yarewo tategekera mwana nabera wacha yeso mutegekera na yeso cyumuraga nti nkorerera mwana umureke naye apatikane naye ajya kora kona yenga sinyo katika kati onkwodo mukisa gumu okusobola okumenya okyewayogedde nti okwagala tekusinga sente manyi ekyo kimenyewo okwagala nga tekusinga sente manyi nti omukwano eravu ebeera kwayo mu budde bwayo waliwo n'obudde obwa kora sente eravu tebagirya kati esaawa ya leero nsobola kujja opakinze wali motoka yonkuwa eravu ontware jinjagara ne ncha botyo obojja gamba so kompesenta abakuba motoka ra andange muna sonywa abagala okuba wolereza abanyina abaroza anti love ezinga sente naye gwe choyino okumanya love esobolo singo tulakofe tuli babiri naye singa omuntu abomu bwatu sente ozireka No muwa mukwano va kwebe nawe kigambulavu wa okimanyi nti buli muntu kunsi ava mukwano okimanyi nti omuntu naye mbudde bwa okimanyi nti abagaga bangi nnyo abasiranye lwakuba abagalo wababe babachaye yego baddo okimanyi nti no abantu bansonyi wabaturaba wanongamba bayina kaburamu nakola bikagola okuba nti no tufunanga ko muntu bananga kwagwa kimemiti natwera omuyina Lavu katika anji kusomesa okuva kageri. Neda, toji nsomesa. Singo ngambe bya business. Vyoba nsomesa na yeto nsomesa lavu. Sebe zigenda kono na kubuli. Neda, sebe tizigenda kono. Olimu wala moto. Lavu inakuwa. Lavu genda na sente. Chitufu wa mkua gidi. Kati, kankubuli le. Kati tuwa gara kugenda koku beach. Oja genda lavu jo genda kuwayo, obaba genda gamba. Mugenda kusese bichi, weri. Ya werere. Hey. Oja kutambu ze chigere. Obanja kutuka kusega wangambele ta amafuta. Amafuta genda wali wakuwago werere. Omani?
genda ne sentezo nego manyati love love ya darateje ochimani tyo mwana ava wanene Uganda nagenda ngagenze kolerera mwami we babere bulunje yee chibas tv Rachi mukwano gwe gumusika ati mukwano gwe gumusika mukwano gwe gumusika love that bond racho gana watu kwagala banawo yali sigadde waka nari yarabu atagenda kukora ngagenda kukorera mwame rwacha agenda kukora njima jikaruba kuba chara abam nada siku karuba embera ya karuba nika tigo mchala limuno msaigwa banyankole Zendo manyankole siku gamba ngundimu kati mwama manyira bakolerera rwacha tikati gukulira uko mrembe gwari gwabajaja bafe bari babera mu nyumba nibagenda nabamukamera amata buri kimuntu bamuretere nku naye tuko bubwo bwamata nabutwara oyo mucara nasima muwogo namumpa naye katebyo byagwako kati no muraro wenyini yenyini origina bakoze sente tubacyari kubiri abararo barima burimbera barara abana bararo tubanyina kuceye bakubiye cyeyo urubanyinka namufuga nagamba kinajya gukora nkemanye njagara sente urubanyuma rwegiye myeze na yo wabanje ububye nyonyo badamu kone bakuruma yo wadde no runaku no rumu neda eh tiyanu manikora ni mariliza imyezi jyanga ebiri ni mugansindikira sente nindaba yebuzabuza bwati nga contract nyimaze ko nimugamba baba omanyi nyagara kudewaka nangamba nkyamanyi oyagala kudewaka naye ddi nimugana obubaleero ngenda nanga ati kiyina buzibu nintambuza guno atora omutambuziza nintunula ningamba yono omusajja esasula yembi awunyingidde ate ntandise kuyingira mu budde obwo ntasayiningira nyina okusala amagezi nkulaba oteekateeka ogasala si mu bubi rabu ebaddeko ebadde enzibu yakimemete ngamba omukazi madamu omanyi abaana bange barwadde naye omulimu gwange mbadde ngwagala baba pulaninga ki nangamba mafi marumu mafi yukaramu ne baba nga mafi musikira omusajja oli yakomawo nimugamba baba nyagala kuddeewaka abaana bange barwadde nangamba ogenda ddi nimugamba nze essaawa yo nankola kingenda nangamba oyagala kontulakiti empya nimugamba tewali buzibu naye nga nsose ningenda nindaba abaana nimugamba ntwala bankuba empya so yasooka nankubisa akayisa akasooka nabivaako nkubisa akokubiri nagaana saba mubi ninkyusa feesi omuntu abadde ampita ninseka sigala ntunula ngaobuwala baki nampita ninkikora nga njagala kudde waka esasula yembi tabadde mubi nantwalako okubere no bakankuba bakankuba naddamu naalaaza ningamba ono omusajja mukoledde ki kulaba ngenze waka ningamba mbike mama wange bakakimanyi ngu mama wange waali yesu yafa yafa dda naye namugamba ngu waali yafa ningamba bankubire sista wange abike mbeere muno mu nyumba nkaabe mugamba afudde ndeke ngende kasita akayisa kokubira akankubye ninkoma nimugamba baba mwana wange alububi bangambye aliku okusigine simanyi kati ekiriko walindese ningenda ninkomawo nangamba zakira mafi musikira tewali buzibu nangamba ogenda ddi nimugana obubenca nangamba omanyi lindako kangene ngenda kukomawo nkubuuliro lyakomawo nangamba omanyi byatiketi ntandise kubigobako yabigobera mu nnaku ezo nangamba ku lwokusatu macya ogenda na Pride Bay narindi awo yareeta ensawo najinkubawo nangamba pakinga ntandika okupakinga waliwo ensawo yinaali nagenda nayo gwe ne baba temwina byemuli tuwali abadde ampa respect nobwe abadde ajja nga ngenda kuisiga asooka nayimirira nimpitawo
ubaye nze ninyime yabwitwa na yabade tateranyo ebyabe bimpuriranga babera mu fumbiro biki abade tabera yo ajya yo ngai ne cyakuvuza mike bitariwo nga mpakinga nga nkuba kwensawo eyo kubiri nga ntwaro manye bintu byababera mu stonga nga bebe byo nakora kibe pakinge nga ngenda ngurire ensawo zino zibadde bibiri eze ensawo zibadde bibiri kusente zo kuzana kusenteze nga ngamba bibyo pakinga nga ntande ko kupakinga tebuye na chemuri iye nakugurire ensawo Ebo mpakinze na ngamba aho pakinze bubi ebintu tebigenda kugwera mu yari mu nyumba zibadde sete na ajistura yo na ajimpa na ngamba pakinga wano ni pakinga na nga neddo pakinze bubi manda mnanga akanku pakingire na tandika ku pakinga na ajipakinga yona ne jura bweti mbaje pakinga mu biki ajipakinga mu ngo yenga to buri kimwe kiyarabanga kata ubya ebya tumalira amanyi ngamba ebistro tubiteke mu moto kanga stura na yenga stura ngagenda kupema ngachiro ziyitamu ngabiza ngambo manyi chiro za isi emutuddemo tubiyiwe ngatuddamo tubiyiwa nga ngambo manyi encha ugenda kero kolechi mu bitwa tugende twatuka yana yo bituka yo ngabigana nga ngambe sawe emutukolechi tujiyiwe Nsawe badde ruwo jinewe oyajino tujitwara ntujiwa mbuto tupak bebe badde muno ntubiwa olivubiteka muri bagamba oja kusobora kutwara esawe ezo sato kire eze twara bagamba na wagura ino kuteka ino bagamba wagura ino kuteka ekiro munana ngamba kambe veko na ngamba ebintu wari bitutte Nimuga baba sina sente nze manyi ayagara kutora ku sente zange ze nabitika. Angamba tuwari buzibu. Nange ningamba kike kinkayana. Ine miezi esate tandika kunkayana naye. Oba zitwara zona zitwara kikuru nze waka. Omuzimbya zimbya tuwe. Sazimba. Nyine kingoba. Passport ya jirina. Gundi COVID-19 ekipapura ya jirina. Nani ndiye wabi ansindikira COVID-19 kusimu ansindikira visa ngambe chorinya esanyu bana yesaye baka eh aga katonda seba ka kutusorware wa kamali na kumana yangamba gendo yebake sawa mwenda zukuka nasigara kusimu nganja tingana mikwano jange mwendo rizatu kaninga ngende ngo kone enti ekisinge kyo musaje. Oro digamba kimikwano jo. Bagaba naye mugume mukore, nibagaba naye zakiye otoresewe, nimbagamba munaye, sebaresewe. Mwajja kunonya sente muino kutukiriza ki? Kiroto cha mwe cha leta. Chi. Cho sinzo mufunamu era ne cho muyigide ko. Eki muyigide mu. Obugume kiriza. Warango tari mugume kiriza. Tomara ako naye. Wapakuka mukawe mabiga. Nedda sokupakuka. Sikupakuka naye embeera yabwe si yemu ne yaffe. Bogera nnyo. Ekirimu n'ekitariimu tayagara kuwa akadde akakora ki. Akawumura. Kato ino okwebereramu. Yayagara buli dakiika beera nga mashini. Oyina okwebereramu. Baruchi biwebaza abasinzo kubereraho abantu bonsoko kwebaza akensuso kampune yantwara badhai nani omukuru benja edison kampune yantwara bana yabantu abo bamberedewo bulimbera awumba de mukubirira obanga taliwo ajana sanga message yange najiddamu takutte namara najiddamu nankansoringa ekyankansorinze kyengenda nakyo kandi nga kinkolera kutuusa esaawa ya leero okay. N'abalala bangi sijja bamenya bakadama bannange bambeereddewo buli omwebazaako ki bannaaye wadde amaze n'akutama sali mwebazaako okutuukiriza obuvunaanyizibwa najja n'anonako okakasa namba de situbira kasa sali yakunonye kakati sali
abadde akulembedde ggo gwangambye ngisari abadde agamba kwate simu ya Zakiya burubwarabe simu yange ajugumira wakira reka yo kulya naye ngande arese simu yange kanawe tobadde mubi nompuliriza notukiriza obunanizibwa uraba wazewe gguro notasobora kunsangawo naye notukiriza obunanizibwa nokomawo nonona naye nkubiriza bakadama bonna kuguma kuguma nibamanya ejibali siwabwe bagenda kutuusa obulamu ekibali mu kaseera buseera kijja kuggwa tuwaliwo olugendo lutali mu nsonzi ebizibu gyebiri naye obigumira kimara ne kiggwa omaliriza maze Sari wakaza tulina mu kizibu ky'omusanzeemu. Sari. Kizibu okuntega kamera sari ky'omusanzeemu. Ky'omusanzeemu. Oh oh. Ongorutuka. Atandikira mu gia swi. Sari. Oyo tasaga. Eh? Atuka ajikutunuzamu. Katife kamera tuzitya. Moba matambure jumuzungi deyo buruwa mu kamera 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 kandi ngeze kuranda basarantega kamera ningamba subhanallah ebivuderi mbisanze ne Uganda ningamba abantu banange nabo tubajagariza naye munaye sari si mubi sari mukama kuwo mukisa temwina che muli ne sari nze ne sari just friend of friend temwina che muli tawari nze nyina umusajja nabana sinonya mukoza yemwa gechi sajja omukaza ina senta abana na musajjo mu understand the way ziri just intonotono wala zo mukwano wala zenti sende zisinga omukwano mbadde manyigo okola bikunyumira buramu bwe businga tukorerera buramu bwafe nchaya pe nabano nesanya nga mogera ke ah nga mogera bachi sisanyuka na yebi omwami tubireke tubadde ko tubiyeche yo rwo nobo yagara program yo omwami na yo jja kujja nga muri babiri igwe Gonobo yagara program y'omwami nayo ujya kujya. Oba munini na yasoka genda chikwemu emyaka ebiri. Omwami. Tumukibe. Omwami. Ebyo omwami tubireke. Tubireke? Tubireke. Tubiveko. Tubiveko. Kalas. Kati soko beko ebigambo byowereza banno abakulaba eyo bankuba kiyo banno ba asla. House manager. Banai ba house manager. Nani wakamu jeko kwa masiki banangi. Masiki manai enti wakonsi igu burwade. Ani wamu burwade. Ba gambi ya Uganda. Ndi mulamu. Ba jigura. Priyomu ayingira katitoba kitoma nchichi. Okweli nda sibuti. Kati twerinda twesabise n'okunkebera bankebedde emirundi etabarwa aliko batanakebera simanyi sina warabyeko wandazeko rizalati sizo ezizo ndazirabyeko kweziri oyagala nzikuraga nange ezayo kweziri oyagala zira nedda soko zira kuzirage buli omwalage mune resorts kusimu oba kyoyagala tosobora kuyita wali awantu oyita awantu nga 15 naye nga buli omwaka guza rizalati za COVID-19 okay si bulaba tulaba nange onsi bulimu ati nde se Saud Arabia bari mu UAE yonna amawanga gonna bayitibwa ba house manager kadama kadama ryari manyikanyo kari erinya tuliye yagarira munyo ekinyiza abalala gwe kikusanyusa kintu kirungi nnyo gamba wallahi nze kibadde kinyumira bw'okubeera mbadde sinoonyayo ngu gamba nga bampite ekyamaanyi nnyo nagenda kukora sente kukyusa bulamu naye mbakubiriza bagume
tubade tuina ko group ya fe team no stress banai ba mikwano mumberede we bare nyumwe barire darasigenda kumenyani omukona zara mwena mugume mukore kale katika akati omchala Zakia siwa bigambo nnyo agala bitono tono na yenga matu bilimu ama kuru watengo sumuro funa mwecho kuiga. Tuweanza nyoma mwode watu wade. Elaka nsubilenti waneno na tuwa nilizanga. Ae misana nechilo. Chetufu. Wanowe wange. Ela waneno tuigenda fuka. Bagenyi wangala kalida. Ndoza. Tuge na mara ndoza. Wikisinga bilinga. Tuli nyeo. So. Bora wanga salinga zeyeka. Manyanti. Aze kurule kuwa kumutwe. Akati sari yafuse mwanyi naze. Ebyo muwayiriza buwayiriza. Mujya ko rwabaze ngo tunyumiye ku program ya business. Kasina buzibu na sari. Kandabye idea yenga nunje ku bya business. Sari kati wabanga idea ye yakocha manda. Kibati kina buziba manda nago bagajja musente. No buziba kuba broker. Ato wabaze kutunda ntungo. Najyo kiki? Ekikuru bagiita furusi. Chini buzibu. Na ye bya Arabu kalas. Bubadde bubaka. Umusajja no na ine ndagano yettaka. Yettaka. Nedda. Inze. Buno bukono bwango bworaba. Sobora kwekorera no bugure ttaka. Kali afunye mwecho okuyiga. Ndi abakazi abalina sente. Sitibeja jamia ila siwa wei. Siku vera na sente. Haba kazi baino kukora. Sente siche chukuru. E chukuru kubera na ime kwa ano. No buwesi guwa. Buwesi guwa no buntuburamu. No tala, no labo. Baba chita bati ya manayo. Oyinza kurabo oringa tayina sente. Nakuwa idea. No sobora kuna sente. Na tayina na imonto. Kali, okumala mpaka atuweyo idea mujalina. Idea chijoina. Idea chijoina. Yangambe idea ya ina. Bwesigwa. Kubera no bwesigwa. Na mazima. Okubera no kwagara. Yabadde yabinyumiriza dda. No kwagara. Si kwagara kuno kwensusu. Toko kwagara. Kunya kula kwe simu yange. Neda. Mama sari sibu wangani. Mashallah. Kari. Chirunji. Okuwe ila no musajja. Ngambutufu banga mkwano go. Nenga mufa nanyi emizi. Ngomchala wa lugambo. No musajja nga na eche echimu wa lugambo. Kati ndozo mami. Lugambo chi. Lugambo. Oyo musingo lugambo kwe. Akato rugambo rina mwenja urayinza kubare so rugambo rwa business. Eh. Hey. Hey, oruzimba. Eh? Oraba oyo musajja rugomvu isho. Aino rugambo naye bintu bye bikora ki? Bizimba. Aino obwongo ajjamu. Oyino kujjamu. Bera ne bintu ebyo. Katika chana ntambana naye nalinzi ye muchi. Kirabika. Gota mutegera burungi ngire jo mutegera nze nyenze bye simutegera mu ngere ndala